Kwaniriza mu programu yaffe eno ey'olunaku olwaleero era nga leero tukyaddeko ku Islamic University in Uganda kubeera nga twogeramuko twongera okufuna okumanyisibwa kuba si bye bya bulijjo ebyokumanya obumanya. Leero tulina n'omukugu agenda okubeera nga ayongera mu kumanya kwaffe ate twongere n'okumumanya nga si mulala ye Dr. Kabali Sulaiti. Dr. nsanyusa okulaba ssebo. Kale ssebo nange nesiimye okubeera nti onkyazizaako. Kale ssebo. Kabali basajja Baganda. Naam. Osibuka saidi wa mu Buganda. Atala kumbuusa busobola okuba osanze Mbugisu. Nedda. Twala okumanya tumanya tuyinza okuba nga tuva mu kitundu kyekimu naye nga tetumanyi. Okay. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nze Sulaiti mutabani wa Dawuda ate nerya Kabali nalyo nga lyange. Dawuda azaalibwa mukadde we Saidi Bakayana. Bakayana. Yes. Nazaalibwa Bakayana nazaalibwa jjajjaffe Zimba Ennene Mpaji. Tusibuka Kinoni mu Lwengo district. Naku zino bayitayo Lwengo district Kasambya. Awo tusibuka naye nga tweyongera ddala ku layini y'Amabirizi. Jjajjaffe tweddira Nseenene. Enseenene tozirya. Enseenene zo sizirya. Nteekeddwa okuba nti sizirya. Gwe muziro gwaffe gwe tweddira. Layini mpanvuko. Naam. Naye mu bumpimpi bwe tutyo butambula. Ozaalibwa n'abaana bameka? Kitange Dawuda Mpaji gwe yawadde yatuzaala alhamdulillah abaana abawererako ddala. Tuwera oba bonna n'abaagenda edda abaana bawerera ddala 20 n'ekintu. Oyo abamaama omu? Sinagamba nti nno maama ataala ngambye taata yatuzaala abaana 20 n'ekintu. Maama wange nga amusaasire n'abalala bonna abasaasire yatuzaala abaana 9. Mu baana 9 gwe yazaala Allah yasalawo nze mbeera ow'enkomerero mu baana be yazaala. Gwe Muggalanda? Nze Muggalanda. Mu baana abo 9? Naam. Mwena mukyaliwo? Basatu tebaliiwo, abasigadde weyo tuli. Kuliko gwe yazaalira mu ddwaliro? Ekyo sikimanyi kubanga nze banzaalira mu Bitooke. Nze banzaalira mu Bitooke oba bakulu bange naye nkakasa nti ffenna engeri nze gye nazaalibwa mu Bitooke ate nga gwe wasembayo. Ate nze nasembayo. Teeka obuteekwa kubeera nti ffenna baatuzaaliranga eyo mu Bitooke. Olumwaka ki ogwo? Awo nno otuuse. Baŋŋamba kuba sijja kugamba nti ndiwe nti naye baŋŋamba nti nazaalibwa omwaka. Nazaalibwa ennaku z'omwezi 13 omwezi ogwa Novemba omwaka 1956. Kaseera kawanvuko. Kati wembalira nyingidde mu mwaka gwange ogw'ensanvu. Alhamdulillah. Katonda yaddacha kumi bulungi kyali musajja mukulu. Alhamdulillah. Watandikirawo emisomo?
Emisumu gyange nga bwe nkugambye nti baatuzaala oba tubeera awo Kinoni. Ekinoni tulina oluguudo olutwawula olugenda Embarara. Bw'otunula sayidi emu bagiyita Kinoni. Bw'otunula sayidi endala bagiyita Sseke. Kati ffe twafuna omukisa nti Ekinoni eno yo tewazimbibwayo masomero ate gazimbibwa Sseke. Era Sseke Muslim Sseke Islamic Primary School eyo yeemanyiddwa abantu abasomeddemu. Era Sseke essaawa eno Sseke Primary School weeri ne Sseke Secondary nayo weeri era gakyakola bulungi. Kati awo ku Sseke Primary ne Sseke Secondary School by our time secondary school yali tekola ki teriiwo naye nga primary weeri. Kati ate nga waliwo essomero eddala erya baliyitanga Madrasatul Ghawth al-Islamiyya era lirimu kumpi awo awo kumpimpi ng'osookera ku Sseke Primary n'ogenda ku eryo erya madrasa. Kati ffe twafuna omukisa nti twasomera mu madrasa era omwo nga alhamdulillah natandika okusomerayo ndowooza mu mwaka gwali gwa 1965 naye nga okusoma kwange nakutandikira mu Mbarara. Twalinayo jjajjaffe nga gye tubeera. Nasomerayo okusoma okusooka nga tusoma Yasarna ne Kulaani ewa muzeeyi Kasaka. Abamanyi eby'Embarara babimanyi mu Ruharo. Awo entandikira Yasarna yange nentandikira okusoma emisomo gya Quran 1962 nvaayo Embarara nzira Ekinoni. Kati awo Ekinoni nga bwe ngamba Ekinoni yali talina masomero ne batutwala ne tusomera mu Kirayaŋŋoma Primary School. Oba of course mumanyi bulungi nnyo Sheikh Slimani Ndirangwa. Sheikh Slimani Ndirangwa gy'ava gye twasomeranga ne tusomerayo primary. Mankyali mu primary 1964 taata wange Allah n'amujjulula n'amujja mu nsi. Kati n'abeera nti bwe bamala okukola ku by'okumuziika kuba awo sinzaga nti bwe tumala yali myaka 8 nga ndaba bulabi bigenda mu maaso. Kati bwe tumala bwe bamala okubeera nga tumaze omuziika tumaze okukola byonna ne ndyoka neeyunga ku Sseke Primary School eri ey'amadarasa nga mukadde wange era naye kati omugenzi Haji Swalehe Kyakoma nga yanyungayo okubeera nga nsomerayo. Yali alinayo mukwano yali asomesaayo. Kati eryo essomero eryo yalimu omusomesa omu bw'ati nga yatusomesa ffenna ye Seeka waffe Seeka Musa Bakulu Mpagi. Seeka Musa Bakulu Mpagi mutabani wa Seeka Abdul Wahid Musoke Esseke. Kati oli bwe yasomesa mutabani we of course n'amuwa essomero nti somesezaawo era abantu bangi nnyo mwe baasomera. Nze ngenda okugendayo twasomerayo nze ne abantu abasinga okumanyikamuko Sheikh Abdul Nur Kalisa, Dr. Abdul Nur Kalisa eyakafa ebiseera ebyo nga be baliyo abakulu ne tweyungako. Kati essomero lyaffe ne ligenda lisomesa naye nga Seeka atusomesa bw'omu. Kati bw'asomesa bw'omu bino ebibiina ebisumuuseemu
basomesezza n'alaba nti bategeera bulungi kati ate n'abagamba nti kati mwe musomesa aba wansi ye n'asomesa ebibiina ebya waggulu era mu eri essomero mwe nasomera ne mmalako primary yange nebeera ngegwako mu ddiini era wonna wonna twali tusoma ddiini njereere nga tewaliwo okusoma nti ate ayagala okusoma bino ebirala nga bamutwala seke primary naye gwe bagambye nti ate gojja kusoma bino ebyeddiini nga bakutwala eri ku madarasa era eyo gye twasomera njala kuzaayo mu yasaluna bwe mwali musoma mu yasaluna babasomesanga ng'omusomesa abasomesa mutuufu bw'ojjukiramu ebintu yali abitegeera bulungi alhamdulillah mwasasulanga sente ebyo bimbuuza nze kasi essaawa eyo nga kyemmanyi kyesimanyi kyekyeri ekira ya ŋŋoma gye nkugambye gye natandikira nga nvudde ki embala of course nali sisasula seeka yaliwo seeka waffe mukulu wa emyaka gigenze nga ye okusomesa kubeerawo abaana bayiga eddiini kati ne ekira ya ŋŋoma awo simanyi naye kirabika taata oba yasasulangayo sente mmeka ezo siyinza kuzimanya ate bw'amala okuvaawo nembeera nga nzire ne sseke nze nga nze omuntu kuba kitange lwamaze okufa nali sisasula naye ng'abalala basasulayo obusente obutonotono obutasukka nnusu ziwera 10 bwe batyo bwe basasulanga. Abazeeyi ab'ebiseera ebyo bategeera nnyo eddiini era nga bangi baawaayo ebintu byabwe kagambe ettaka ne bazimbako bawaayo emmere yaabwe nga bakuŋŋaanya abaana ne babasomesa eddiini. Bakikola kwali nga kwagala babeerangawo n'engeri gye bafunamu ebitongole byabawanga oba ebitongole ebyabawanga ekyo tekiriiyo naye ng'abasinga obungi kyajjawo ku lwa history gwe tumanyi obulungi abafuzi b'amatwale bwe baali bava muno mu 1962 bakwasa Uganda obwetwaze balina gye beekubira era nga mu masomero ago bw'ogendayo olina okubeera nti okyusa erinnya lyo abalala ne bakukyusiza ddala eddiini yaabwe ne babeera nga bakola ki bakyuka ne badda mu ddiini endala bwe baba nga tebabakukyusizza naye ngaera bakusomesa biri era by'olina okukola ki okuteeka mu nkola tosobola kubeera ku ssomero eritali lyammwe kyate gw'osaala tosobola kubeera ku ssomero eritali lyammwe tojja kwambalirako enkofiira ng'eno gye nnyambadde. Kati bakadde baffe abamu ne bafuna okwennyamira bwe baalaba abantu abamu nga bagenda bakyuka ate n'ebibakolebwako abaana baabwe si byebyo bye bateeka okubeera nti byebibakolebwako kye baakola nabo ne bagamba nti abaana baffe tulina okubeera nga tubasomesa ensomesa ennungi era kwe kuteekawo obwo bumadarasa omwana asomeremu eddiini ye aveeyo ng'agitegedde. Kati abazadde buli omu oba bakadde baffe abo buli omu yeewangayo okusobola ku busobozi bwe aga nti bwe kuba kuzimba ssomero bawadde waawo muzimbewo nga bawaayo lila tebalina mugamba nti balinayo kano ke basuubirayo muno mu nsi wabula nga bawaayo kutaasa ggwanga kutaasa baana baabwe baleme kubeera nga ate bakyusa enzikiriza okuva ku nzikiriza y'abakadde baabwe. Mu kusoma baba kubanga emigo ekyo akabuuza kajjeeko akabuuza kajjireko ddala kwokukubwa twakubwa mu ngeri ate abamu nga bakisussa ne bakubira ddala
omwana n'abeera nga afunamu abangi nnyo era ne bafunamu n'okwekanga naddala abaasomesanga mu majalasi omwo nga simanyi baali balinayo kali ke beekwasa ti nabbi sallallahu alaihi wasallama malayika bwe yajja okubeera ng'emuyigiriza yamunyigamu yamuyisa mu buzibu obwo n'olwekyo omwana ateekwa kubeera ng'akola ki ayita mu buzibu nga bakubira ddala kibooko naye nze ku lwange ndi musanyufu nnyo kuseeka wange oyo eyakola ki eyansomesa teyakola ki simumanyi mu bakubi ba kibooko. So kakati olinayo kyosinga okuddukira bwe bakubira munno kibooko oba gwe bakubira kibooko instance gy'otayinza kwerabira? Kizibu nnyo okubeera nti mbijjukira naye nga kyemmanyi ti kibooko ezaasinga kati nga nze okubeera nga zinkubibwako zaali z'ekirayaŋŋoma. Ekirayaŋŋoma twali tuyina abasomesa nga bava Tanzania kati ne bannayuganda ku myaka egyo emito ddala nga batutaddeko tetulina kwogera Luganda nga tuli ku ssomero ng'era bw'oyogera Oluganda ekitabo weekiri nga bawandiika erinnya lyo nga bakikuwa n'okukikuwa naawe onoonyeeyo omulala anaayogera Oluganda bw'alwogera nga naawe owandiikamu erinnya ng'okimuwa bwe tutyo bwe twakolanga bwe tutyo. Olwo nga mulina kwogera lulimi ki? Kati nga wetuuka akawungeezi nga tetunnabagendaka nga batusomera ani aboogedde Oluganda ku ssomero nga bakola ki nga babakuba kibooko. Awo zo zaweerera ddala nga batugana okwogera Oluganda basajja battu oba bakazi battu nga batuwaliriza twogere Oluswayiri kuba baali Batanzania twogera Oluswayiri oba Oluzungu kwaba abaali bamaze okusomako ku Luzungu naye ffe abamu abaali batanna bakusoma nga baagala waakiri oyogere ki Oluswayiri. Kyenneebazaamu nti alhamdulillah ndowooza baalyoka ne bakatuwaliriza okuva eyo nagenda okuvaayo ng'Akaswayiri katandise okunyweranyweramu era kenjogera kano kalabika kenjogera mu nnaku zaffe zino ez'olwaleero kalabika nga kaasibuka eyo kuba sijjukirayo bwe nafunamu buzibu bwonna mu Luswayiri wadde ng'okimanyi bulungi nnyo e Buganda ky'olulimi Oluswayiri lwabanga luzibu nnyo lwakola ki kuyiga era ng'oli ayogera Oluswayiri bamubalira mubabbi bakkondo naye ffe alhamdulillah ndowoozaako ketwayigayo akatono katukolera omusingi buli we twagendanga nga boogera Oluswayiri nga toyinza kubula. Era nagendako ne Tanzania mu biseera byange ebitali byawala nnyo nga n'Abatanzania nduwulira bulungi era nga tucommunicatinga bulungi naye nga sirina ssomero ddala lyonna lye nabeeramu okuggyako eyo wansi. Bw'ova mu P7 weyongerayo okusoma wasomerawo? Alhamdulillah kati awo otuuse kubanga eri twasomanga alhamdulillah seekanga akusomesa n'akutuusa walaba nti ggwe otuuse okuta ebibiina byabeerangawo kyosoma ekisooka ekyokubiri ekyokusatu ani n'agenda ng'akujjulula naye nga takujjulula kujjako ng'amaze okukakasa nti otuuse osaana okujjulukuka okuva mu kibiina ekyo bwe wabanga tonnatuuka ng'oyinza okukiddamu okutuusa lw'anaamatira kyaddala otuuse. 1900
71 yali 1971 yes wenzijukirira malako primary kati Seeka yali tannaba kunta nze nga ndaba nti nkoze eki Soka tumukwate simanyi nga ndaba nti ki ntuukise nga ebisomesebwa byonna kumpi mbimazeeyo mwana watu abo baali batuwa ebitabo nti gijja kusoma kitabo gundi simanyi gwe olabika wayita ku saidi ndala nandibadde nga mbikuyitiramu osobola otuyitiramu waliwo abalala ababiyitamu awo ng'osomerawo Safinatu Najja n'osomerawo Ghayatul Muqtarib n'osomerawo Mawulidi eno Mawulidi mwe mugaa nti Mawulidi Barzanji eyo nayo nga bagikusomesa busomesa n'osomerawo nga bw'olinnya waggulu eno ebyo byonna nno ebyo byatambuliranga ku mazihibu ga Imaamu Shafii naye nga bw'olinnya waggulu waliwo Umdatul Masalik oyo kitabo kye n'okutuusa olwaleero oli bw'aba akibikkudde bw'ati akakasiza ddala nti omusajja yatuula wansi n'awandiika ekitabo kye kirimu general aspects ez'obusiraamu kya fiqhi era fiqhi ati akwatagana na affairs za zonna aba aspects zonna mu bulamu bw'omuntu kiri okakasiza ddala nti omusajja yatuula wansi n'akikola ki n'akiwandiika mwabeerangamu Sharh al-Ajrumiya ebyo bya grammar ne mubeeramu Matini Zubadi oyo naye nga wa fiqhi Matini sirinnya lino erya Matini naye byebyo ebitabo bye wasoma kati nagenda okulaba nga mbimazeeyo byonna ng'obikuba budi byonna nga mbimazeeyo biki tewakyaliwo kitabo kigira nti kino kati nze kennyini nze neetwala ewa Seeka nemugamba nti Seeka badde nsaba onte kubanga wano ndabika nga amazeewo Seeka yali akola ki asikatiramu nyine kunkomerera nti kale genda bwe nvaawo najja butereevu ebwayise waliyo essomero nga baliyita by that time baali baliyita Nadwatul Ulama nga kitegeeza ekkuŋŋaaniro ly'abamanyi si ery'abayivu wabula ery'abamanyi abayivu gwe mutuufu ekkuŋŋaaniro ly'abaki ly'abayivu kati bwe ntuuka eyo of course bantwala mu senior 1 era ya Luwarabu naye eri kesayogedeko eri ekiraya ngoma eri bwe twali tutandika okusoma n'omusomesa wange nkyamujjukira yatusomesa ebigambo ebitandikirwako mu P1 era akyaliyo bamuyita Muzeeyi Sawula gyali eyeseke ekiraya ngoma ye gyabeera naye ng'ate emirimu egimu agikolera Seke era mujjukirako nnyo kigambo nakimugamba n'okukimugamba ngamba Seeka okimanyi nti gwe wansomesa ekigambo 1 kati ekigambo 1 bakispelinga batya O-N-E kati era ye bwe yajja n'awandiika ku lubaawo n'awandiika ekigambo 1 bw'amala ekiwandiika n'abuuza ani asobola okusoma ekigambo kino nali mwangu nnyo nembeera nga nkola ki
mpanyika omukono gwange nti nze nsobola nga kisome ngati one kubanga twali tulinawo akayagala kebaali bayita eno oba wakalaba ka eno ng'ate era kukoba kasuperi nga eno kati ono abikyusizza bwe yakiga one ekibiina abaali babimanyiimu naye yenyini n'aseka naga nti nedda si one wabula one. Awo no wekitegeerera kati awo nga nina mwaka akatono ennyo ke nasomako ku sayidi eyo naye nga ebisigadde byonna nabisomanga ku sayidi ki eno eyaddiini kati bwe tutuuka e Bwaise ngenda okutuukayo nga byonna babisomesa tumisa eddiini n'oluzungu kati naye nga abayizi bangi n'abazadde bangi tebabiteekako kyo makulu nnyo era twamalanga okusoma eno ne tugenda ate okusoma biri nga bwe mugenda okusoma biri ng'abasinga obungi mu basomi bonna baddukawo ne bavaawo tebiina byebagasa era si bye byabaleeta bakoma ku ddiini. Twali tulinayo n'essomero lyaffe si ssomero nti lyali ssomero wabula abaddukanga mu kusoma oluzungu gye baddukiranga ne bagenda ne beekweka eyo ne bakola emirimu gyabwe lyali limanyiddwa bulungi nnyo nga Wakayaayu Primary School abagiranga Wakayaayu Primary kati nga bagiranga nti bano bagenze mu kusoma bya luzungu ng'abalala bagamba nti tugenze Wakayaayu. Kati olwo biki bye mwakolanga eyo mu Wakayaayu? Ate nze nagendayo nze saagendayo wayagala nnyo okusoma oluzungu naye nze nga nsigala mu kusoma luzungu kati by that time eri nsoma senior ate eno nga nzija nensomera mu primary nzijukira bulungi nnyo nti natandikira mu primary 3 P3 awo nga ntandise okubigiramu okubitegeeramu alhamdulillah netubeera n'abasomesa nabo nga balungi ne batusomeseza ddala netukola ki netulwagala naye bali abagendanga eri baali balina emirimu egyabwe gye bakolerayo ng'omulimu ogusinga gwali gwakutunga nkufiira nga bw'okimanyi nti muli mu kisulo omwana anoonyayo wawaanajja ka pocket money wawaanajja akaanaajjamu akugula kyayagala kati bo nga baddukira eyo ne bagenda ne batunga enkufiira zaabwe simanyi oba lwaki baatuumayo Wakayaayu simanyi enkufiira bazitambuzanga bazitundanga mu musomero nga bazitambuza tewalingawo mateeka gabakugera kutambula era bafulumanga olwokutaano naddala olwokutaano nga bagenda ne bakola ki ne basaalira ebweru eyo ayina enkufiira ze n'azitundayo n'afuna ejjamba ly'abaakoze ki lyajja nalyo niyeyagala obulamu ne bubeera nga butambula. Gwe bakulu bo oba maama oba bakadde bebiseera ebyo abaali bakulabirira be baali baani abafuba okulaba nti gwebeera ne kapoketi maneko? Alhamdulillah nsaba Allah abeere nga abansaasirira okusinga ennyo maama wange. Maama wange yakola nnyo omulimu gw'amaanyi nnyo eri nkugambye nti nali sisasula school fees eseke naye ng'agezaako nnyo buli lwalaba nti kyetaagisa ng'aweeseewo akabanga ng'agula sukaali ng'amumpa twalira seeka ng'afuna kyafunyeeyo agamba kitwalire seeka nga yenkola gye yali akola ki akolamu. Kati bwe mmala okuvubukamu ngenze e Bwaise ate abo bakulu bange babiri Haji Abdulkarim Kalibala ne Swaibu Mwebe bonna bakyaliyo abo be bankwatako. Abdulkarim Kalibala mukulu waffe yali ayina edduuka e Kampala
ewandege enakulabyawo era awo katundu alhamdulillah mmanyiwo bulungi kati awo wenabeeranga nga bakulu bange bansasulira ssente n'okulabirira okusigadde kwonna. So kati musomye oluzungu otandikidde mu P3 mu kuŋŋaanyizo ly'abayizi kuŋŋaanyizo ly'abayizi mu bufunze olulimi olwangu. Bayivu bali abaali batusomesa simu abayiga fe abasoma nedda bali abaali basomesa kuŋŋaanyizo ly'abayivu baali bayivu kubanga baali bava ebweru era nga awo okusomerawo omanyira ddala nti mashallah otuuse mu mikono gyaki gy'abayivu bennyini. Nzijukira bulungi nnyo Seeka Musa Saadi yali musomesa ng'asula Katwe naye ng'asomesa bwayisi. Oyo ye yasomeseza ddala nnyo emisomo gya waggulu. Waliwo Abamisiri nga bajja ne babisomeseza, waliwo Abayiraaka, waliwo kwegamba waliwo Abasiriya baali bangi. Seeka waffe Abdulrazak Matovu awo ye yaliwo kubanga yali naye n'essomero ye yalikola. Kati lyo lyali ly'abayivu nga bwe bakuŋŋaanira era nga bw'obeera awo n'ovaawo nti ng'omuvuddewo nga bagamba nti wamma omusajja abamusomesa baasoma baali bamanyi kye bakola. Ndowooza lye lyali lisinga mu Uganda. By that time of course lye lyali lisinga. Gali ag'Akabiji amalala gonna Kabiji eryali e Masaka lyali eriri naye nga enkola yalyo era tekola ki tetuuka ku lino. Ery'e Katuumu eryo lyali ssomero kkulu nnyo mu Uganda. Katuumu Seeka Shaibu Semakula mufuti eyasooka mu Uganda ye yalikola. Ng'era omuntu okumanyika nti osomyeko aba alina okugendako e Katuumu eyo basomereyo. Kati ffe tufuna kwegamba twandibadde naffe gye tugenze okweyongera ku bitabo ebisinga ku biri bye twasoma eri naye nekisangibwa Seeka Abdulrazak Matovu amaze okukola essomero ebwayise oluvannyuma lw'okuva e Pakistan gye yasomera. Kati bw'akomawo ne bakwatagana ne Haji Musa Kasule owandegeya. Ndowooza bw'oyitawo kati olabawo ebijjukizo nti Musa Kasule oba waliwo Abikiriniki ebyo byonna byogera ku Musa Kasule. Bakwatagana nani ne Maulana Sheikh Abdulrazak Matovu ne bakola essomero eryo. Kati bwe balikola Sheikh Abdulrazak Matovu olwokuba yali asomeddeko ebweru ate kati naye n'atandika okwaniriza abantu abasomeddewa ebweru. Ndowooza Nadiwatera Olama wekiva kubanga bonna baabeera nga bamanyi ne batandika okubeera nga bakola ki basomesa. Kati mweyo Nadiwatera Olama nga bwe nkunnyonnyoddeko eri emabega nga bakola ki nga tusasulayo ssente era bakadde bakulu bange Haji Abdulkarim Kalibala ne mukulu wange Swaibu Mwebe be baakola omulimu ogwo gw'okubeera nga bansasulira nze n'okunjagaza okugenda mu maaso n'okusoma. Ojjukira ssente ze basasulanga? Sizijjukira. So ogambye ojjukira yali 7 lwenzija lwenvawa e Masaka nzije mu kibuga tandika okusomera ebwayise. Ogwo omwaka tugumanyinga omugenzi yaliko president lwawamba obuyinza. Obijjukira ekyo? Mbijjukira bulungi nnyo. Bikusanga oyingidde atanayingi? Mbijjukira bulungi ate no si ebyo byokka n'ebyamuteesa lwe baamuwaŋŋangusa nkaaga mukaaga wonna mbijjukira bulungi nnyo. Kati katudde emabega ozizizaayo nkaaga mukaaga waliwo era obitegeero nkaaga mukaaga nali Kinoni mu maka gaffe awo nga
era nali nsoma esseke mu 66. Kati webibala okugwawo ebiseera ebyo ffe nga tetubimanyi biki bigize biguddewo naye batugamba nti kabaka bamukoze eki bamuwambye batugamba bugambe kabaka bakoze eki bamuwambye era nzijukirawo bulungi nnyo abantu akeegugungo ke baakola mu kuwambibwa kabaka awo waffe ekinoni awo nga ne bakulu bange abamu Mungu abasaasire gye bali nga babyetabamu. Twali tulinawo ekinoni awo ne bw'oyitawo olwaleero waliwo ennyumba eyakalina ye yasookera ddala mu Masaka mwonna okubeera nti ye ennyumba ekola ki ezimbiddwa nga yakalina. Yazimbibwa mubaka w'olukiiko lwa kabaka yali mubaka w'Emmengo Hajji Abubakar Katongole. Kati nga yawasa ssenga wange nzijukira bulungi nnyo 66 ebyo nga biguddewo baleese amagye okuva Mbarara Simba Barracks ekitanyaba kufuuka Simba naye baleeta amagye okuva Mbarara bagenda okutuuka awo wakayisa bwoti ewaffe oluguudo baalutemye abantu batemye oluguudo tebaagala motoka zikole ki ziyitewo zigenda olw'obusungu bwe bakola ki bwe baali bafunye baggyemu ebigoma. Kati bwe baakomawo beekalakaasiza mu kabuga kaffe Kinoli abantu bonna badduka era baddukira waffe naffe ate awo ekiro nga tuddukawo ne tugenda ne twekweka mu kibira. Ekiro mulimu abamagye abayitangamu yes era olwageranga bwoti ogenda okulaba nga olaba mmotoka ez'abamagye ziyiseewo nga mwenna mudduka ne tugenda ne twekweka mu Kinoli. Kinoli kyabeeranga kibira gye twekwekanga. Nzijukira bulungi nnyo twekwekayo ekiro ne tusulayo ne tubeera eyo nga buli lwe tulengera abamagye abatambulako we bati nga tudduka kgenda kwekweka n'abakulu era waliwo oyo senga wange gwe nkunyumizaako twekweka naye ne tubeera naye ebbanga lye twekwekangayo. Naye Allah nga bw'atuuse entuuso bwe yagira ne tulaba nti ebintu biteredde tewakyaliyo baki batambula we batyo n'akwata ebibye n'addayo eka. Lwe yaddayo eka ate lwe baba bayingirira era ye ne bamutta. Nzijukira bulungi nnyo ne tumuziika n'enkaga mu 9 ogwo ngujjukira nnyo gwalimu ebintu bibiri. Ekisooka lwe nasooka okulaba ku Muteesa 66 awo yali 65 nsooka okulaba ku Muteesa ng'ayitawo awo ffenna ne tufukamira ku kkubo omutaka ayitawo tubeera nga tufukamira tukuba engalo ani ate nga byakwagala. Yava mu mmotoka ayitawo mu mmotoka yali ayitawo mu mmotoka niye abantu nga abakulu bonna baafukamira naffe ne tufukamira twaniriza Ssaabasajja Kabaka. Kati awo bwe yayitawo n'agenda egyo emyaka ne giyitawo mu 66 ogwo ebyo ne bibeerawo eri yali 65. Kati mu 66 ebyo ne bikola ki ne bibeerawo. Of course ne biggwa Idi Amin atutte n'obufuzi 1971 ne69 bwe gwali omwaka gwange ogusooka okuyingirako e Kampala. Wali ozikola ki olwo? Ozekwetegekera kusoma obadde so okyaddeyo bukyazi? Olwo nali nkyaddeyo bukyazi. 69 ogwo Obote yakyalako e Lukaya. Yajja mu Masaka naye yajjira mu Kanyonyi n'akyalawa akanyonyi kamusuula Lukaya naye ng'owulidde nti baagala kulaba ku nnyonyi
abo nange natambula nabo abaali baagala okulaba ku nnyonyi nange neezija nendaba ku nnyonyi mwava kinoni kujja Lukaya kulaba ennyonyi egenda okuleeta pulezidenti. mwalinnya mmotoka? Mukulu wange yali alina mmotoka gwe twajja naye era netugiraba ani kati ebyo ne biggwa naye nga ndowooza agenda kuggwako 69 ne mukulu wange yafumbirwa mu kibuga neŋŋamba nti kaŋŋende nkyalekoyo ewa Musa Kasule gye nkugambye Seeka Kizza mama Kizza n'okutuusa kati ye imaamu we Wandegeya ndowooza omumanyi yali awasiza mwannyinaze kati nvaaka nzija kukyalako mu kibuga wa mwannyinaze era twatambula mashallah mbijjukira nti nno twatambula mukoddomi wange antambuzaako mu kibuga akawungeezi naye mwana wattu mmwe bye mutaalabako ng'akawungeezi bwe katuuka kibuga kyonna toyinza kusangamu muddugavu bonna baabeeranga beeru nga be bali mu kibuga bayindi of course bayindi naye ng'ogasse bayindi bonna si bayindi nti India kuba ffe bwe bagamba nti muno muyindi oba mu Bangaali oba mu Pakistani oba mu India ng'ogamba muyindi yes be baalimu mu kibuga kaya ate mukoddomi wange olwakwata alina mmotoka ye tutambulamu naffe kawungeezi olwekyo olwo abayindi abo obudde obwo bw'ekiro bwe baabeeranga balina okukola emirimu ate mirimu gyawo gwabanga kucakala essaawa eyo olwo abaddugavu babanga bangamu ate nga baddugavu beesobola be bwennyini beegobangamu nga bagenda emirimu gyabwe gimaze okuggwako kati ezo essaawa ezo era nange okubalaba bwenki mukoddomi yatuvuganga mu motoka netugendako mu zi-sineema oba sineema wakiwulirako zibuulira manye ezaffe ez'ennaku zino waaliwo Nomani eyo nga emanyiddwa newabeerawo Silver Spring nga yo Silver Spring ekikulu ekiriyo mugenda n'emmotoka yammwe mutuula mu mmotoka yammwe ne mulaba sineema temuvaamu buli yenna yayingiranga ng'abeera asigala mu mmotoka ye ng'alaba byayagala bwe tutyo bwe twatambula tumuliddemu nga oli mu kutunyumiza ku masanyufu ge tutaalaba mbale njala kubuuza sineema waabeerangawo entimbe ze baateekangamu temwalabiranga anti kati awo nakanku Spring Silver Spring nga bwe nkugambye eyo lulwabeeranga lutimbe olwabeeranga awo gaggadde nga kwe balagira ki ebifaananyi byako kati y'ensonga lwaki nti buli eyayingiranga ng'asigala muki mu mmotoka ye ng'asobola okulabira buli wonna waaba akoze eki waaba ali naye zino endala zinnomani n'endala zonna ezo zo nga oyingira buyingizi munda n'olaba ki of course entimbe zaayo zo zaabeeranga zaamu za munda n'olaba ebyo kati nga bwe mbadde nkugamba ti nga bw'oyingira munda muli abaddugavu abayingiddeyo mumenyeni mwe mwewuunyisa n'okwewuunyisa batuuse batya wano yes batuuse batya wano naye nga baabangamu batono nnyo era nga babeera babale ne mu kibuga mwennyini nga essaawa ezo toyinza kukola ki kusanga baddugavu batambula kubanga byabanga byakucakala kati nga mugendayo kucakala ng'abantu abasobola okucakala essaawa ezo baabeeranga abo bakyeruppe nga be balina ku mmotoka be balina busukuta mwana wattu busukuta bwali weebuli kazi mumanyidde buno bubodaboda bupikipiki kasukuta kabeeranga of course nga
abanno kate obupiira obutonotono bupiira butonotono nga yabanga nako essaawa eyo mashallah nga naye muki ali bulungi era be basobolanga okugenda muki mu bifo ebifaanaganako ng'ebyo obuno pikipiki buno bwali tebunnaba kuwera kubanga obwaliwo ebiseera ebyo bwabeeranga bumwanyiza abala ate omwanyiza abala era ogivugira eri mu kyalo teyabeeranga mu kibuga kati oloze okyadde ekibuga okirambuddeko 69 anyumidde era yanyumirira ddala nnyo nensigala ngaebyo byonna mbijjukira kati bwenzirayo 7 yensonga lwaki bwenamala bwendabanga nsomye ebitabo byensomyeko ntuuka okugamba seeka wange kino ki bante ngende nkola eki nsome nga nzijukiramu era ebyo byenalaba ku kibuga nga njagala mbeere nga mpangaalirako mu kibuga era alhamdulillah wenzijira 7 nendyoka nvaayo officially nenyingira mu kibuga netutandika okusoma kati mu kibuga awo kesa kunyumiririza twavuganga gaali bicycle gaali eyo yali yalaale nti wulira erinnya yali ya taata wange era nga kigambanga kubeera ne gaali nti laale wabeeranga ki w'amaanyi kati gyetwage bakulu bange bano baali bagijjeeyo mu kyalo nga tubeera nayo oluddawa eno ku kibuga bagitika ne bagireeta kati gyetwavuganga okugenda ku ssomero okuva wano enaakulabye eyamukaba oti enaakulabye okuva awo netukwata saapolo kaggwa netugenda wane watu kenyinza okugambamu ebimu ku byali bitunyumira ennyo essaawa eyo essaawa eno bwe mbijjukira era buli lwe nkijjukira nga nti alhamdulillah Allah olina obuyinza eggaali yaffe eyo yali ngenda ku ssomero nga waliwo omuvubuka awaka yali akola awaka wamukoddomiwo kati awo ndi mubakulu bange bamuyitanga Steven nga yantwalako ku ssomero ye naakomawo n'eggaali olweggulo nga nvaayo mu nvaayo ndala naye nga ku makya sooka nantwala kati Steven oyo twagira nnyo ne twagalana nnyo era nga tutambula kuvuga gaali eyo ne tugenda ffenna gye twagendanga naye okuva saapolo kaggwa nga bw'omulaba ng'omalako bwoti kati geeti ndowooza yeemakerere weeyagala wali weebadde ekoma naye kati bagyongererako ddala mu maaso naye akasegerengeta ako nga bwe katandika bwati ng'ogenda e Bwaise nga ffenna bwe batuukanga awo nga tujjako emikono ku gaali eggaali nekkirira sipiidi zaayo nga tetukutteeko era nga okugira nti okuzzaako emikono bwoti ng'otuuse wali Bwaise ogenda kuweta ku ssomero naye nga kitunyumira nnyo era buli yenna oba ye yali avuze oba nga nze nvuga nga bwe tutyo bwe twakimanyiira lumu wedda wenninzaawo lumu tuba tuyingira bwe tuti so petrol station eyo ebadde ya Caltex ebbanga ddene eri kunaakano ku nkomerero ya saapolo kaggwawo ng'oyingira e Bwaise naku sino looza si Caltex naye tuba tuyingira awo Allah aleeta ekimotoka kya KCC kinkuŋŋaanya bisasiro nakyo kiweta tusinkana awo
fe tutuuse n'ekimotoka nakyo kikoze eki kituuse nze nali nvuga ku olwo allahu akbar nakulabira okupapa okwali awo ng'okusaba okusiba tekuyina kyekuyinza kukuyamba ku sipiri gye muliko olina kutetenkanya kukola ki kuyitawo era alhamdulillah Allah yatuyamba kutetenkanya netuwetawe ekimotoka netukiyitako ndowooza nabo ne basigala nga beewuunya ate ffe ne tusigala nga tugenda mu ssanyu lyaffe era mpaka eri gye twawetera oli ne mmota ne mugamba ddayo mwaddamu era okutama yeno nsebo twakikolanga ate ekyewuunyisa nga bwe mba sigenze kusoma ogenda mu tawuni era nawo nga tuvuga ki kagaali ako nagivuganga nga bwe ntuuka ewa bakuli awo ogjerako emikono n'ovuga n'okkirira awo bulungi nnyo okutuukira ddala ku minibata oba omanyiwo minibata okutuukira ddala kumpi ku Old Tax Park nga tozizzaako mikono n'ekiseera ekimotoka zaabanga ntono ezaabanga nnyingi naye ezaabangamu ennyingi nga omuvubuka anyumirwa akagaali ng'olina bw'osala bw'oti odda sayidi eno bw'oti nako ne kadde eri nodda eri n'oyitawo n'ogenda kakati nga eggaali tugivuddeko emisomo ngambye nti 71 nzija ebwayise wasomerawo ne baana bwe tuyinza okujjukira allahu akbar bayitirivu omugenzi Ahmad Ssenyomo yafiira ejjedda nga yali ku bwa secretary general secretary for science and whatever ekifo mukulu waffe kyeyagendako ebiseera ebyo Dr. Sengendo kyalimu Ahmad Ssenyomo oyo twasoma naye n'avaawo n'atulekawo n'agenda e Misiri. Yusuf Byekwaso yali secretary general wa Uganda Muslim Supreme Council. Oyo naye twasoma naye era we yava n'agenda awa Misiri ffe n'atulekawo. Dr. Abdunur Kalisa nga bwe nkugambye era mmusanga ng'ali awo n'atuvaako n'agenda e Madina. Seka Abubakari Mosoki abasomerako e Bwayise bamumanyi yaliko principal nga nze nvuddeyo. Oyo naye yagenda n'asomerayo naye oyo nasanga amaliriza agenda. Seka Abdulahi Kinobe gyali amanyiddwa nnyo era munankani yaffe eno simanyi oba tunaamukoonako bangi. Mahadi Kakooza baani abo bonna baali basomera awo netuvaawo. Dr. Badruddin Sajjabbi Mungu amusaasire oyo saamusangawo naye era yavaawo n'asobola ogenda nga bwe nabadde nkugamba ti Katuumu lyali essomero eriki ettutumufu nga asuumuseemu nga gy'alina okusomera. Kati Dr. Badruddin Sajjabbi ne Seka Mahadi Kakooza ne Seka Sulaiman Jagwe Hafiz yasookera ddala mu Uganda na bo baali luddawa Katuumu ne Seka Kakande Abdunur Kakande taata wa Abdulhamid Mpoza Sheikh Mpoza taata we bonna baali ki Katuumu. Gye bava ne badda mu Bwayise kubanga Bwayise olwo akoze eki asuusumusa okusingako Kabiji. Bonna abaali basomera eri ne bajja eno. Kati awo Dr. Badruddin Sajjabbi ate we yafunira ki scholarship emutwala ebweru okusoma. Ninga
bwetyo abamu nabasangayo abalala nasanga bonna abamu nga bakoze eki bagenze gye bagenze kati awo subhanallah Allah n'abeera nga atwawukanya yawukanya naye abo bonna benkugambye bo bonna bajjanga nga baze kusoma kigambo ki dini era tewabeerangawo kintu kirala kyonna naye Abdulrazak Matovu nga amusaasire ng'amaze okufunaafuna amaanyi asomero ligenda mu maaso asomesezza naye abaana be kati bwe bajja ne batandika kusomesaawo primary 1 primary 2 primary 3 n'okugenda mu maaso kati awo ebyo ne biryoka bitandika okuyingiramu naye era ng'abantu bangi nnyo babikola ki nga bwe nagambye babisimbira ekkuli era nga bagamba nti ffe tetwajja wano kusoma luzungu twajja kusoma ddiini era ewedde kubanga eddiini yasomebwanga ku makya paka saa 7 8 awo wotandikira okusoma ki ebyoluzungu kati abantu bangi ne babikyawa era bangi nnyo ne babisimbira ekkuli alhamdulillah naye ffe ne tubeera nga tukola ki tuvaayo Allah n'atusaasira ne tubalako nga ketusomamu era simanyi nti obamanyi eriyo Sheikh Sulaiti Mpaji taata wa Ibrahimu Kalibala omumanyi taata we twasomanga wamu mu kibiina kimu era nga twagalanira ddala nnyo n'okutuusa olwaleero omukwano gwaffe ne gugendera ddala ne tufuuka baaluganda. Yusufu Mubiru oyo yagendera ddala Libya gye yasomera era oyo ndo abono be bakaki group gye twabeeranga nayo mu kusoma awo era ye yasomanga oluzungu Sheikh Twalibu Kinene naye Mungu amusaasire abo nga betukwatagana nabo nga betuva eri ne tulyoka tutandika okusomera tuva eri ne tusoma eno 7 7 7 kati 7 ojjukira bulungi nnyo 7 ebyaliwo okubeera nti abayindi bakola ki bagobebwa bave mu Uganda ate awo 7 ne gugwako 7 ne tujjulukuka okuva e Bwayise ne tudda ku Binyira Bativale yes awa Biraali we yadda awo gye Bwayise evuddeyo obutalekaayo bwe gamba nti nno wasigale weereere primary nesigala e Bwayise wano ne tugenda mu secondary still ne tusigala nga tusoma nzijukira bulungi nnyo nze ne Suleki twatuula ekibiina kimu ekyomusanvu gwali mwaka 76 twatuula 75 ne twawukana ye n'agenda gye yagenda nange ne ngenda gye nagenda nzijukira bulungi nnyo olunaku lwali lwa mwezi lwali lwa 10 mwezi gwa 2 1976 Allahu akbar Allah n'atugerera ffenna okuba nga tuligenda kulinnya ku nnyonyi era olwo twasooka okulinnya ku nnyonyi 1976 nga mulagawa tugenda bweru kusoma tufunye scholarship ennyonyi nkyagijjukira bulungi nnyo yali ya East African Community ye yatujja mu Entebbe batutuuka Entebbe bagiyita PIA Pakistan International Airline ye yatujjawo ne tutwala Jidda ezo byonna mashallah bikyalimu mu mutwe bijjukira bulungi kati awo nno ngenda tumaliriza kya musanvu mu ddiini mu luzungu ne awalala nga tuli mu siniya
gye bayita Thanawi gyetwalimu netulyoka tugenda naye wano kyobadde obuuzaamu kusoma awo twasoma mu ngeri yaffe eyo netubeera nti tuvaayo ebwayise tuvaayo 1974 netubeera nga tudda ku Baati Valley awo wonna ngeri ensoma yeeyo ayagala okusomako ku by'oluzungu byabeeranga byakyeyagalire teryakkaka n'amasomero gaffe gonna nga gakyali mu mbeera eyo nga tewaliwo likaka muntu nga kati olwaleero bwe kiri nti primary bw'oba ogisoma olina kusoma byombi secondary ordinary level o level bw'oba ogisoma olina kusoma byombi tebyaliyo wabula kwali nti buli ayagala yasoma buli ayagala yasoma kati awo nze ngenda nkomye mu P7 alhamdulillah nankani yasigala yonna it is my own effort okubeera nti neeyongerako tewaliwo okugamba nti ate nzirayo mu kibiina nsome it is own effort nosasula wano nogenda wali and so on bw'ogenda e Saudi no wamala ebbanga ki Saudi namalayo emyaka 9 nga gyonna osoma essebo kubanga bali banyamala senior 6 nava wano nga ndi mu senior 5 Thanawi alright nenjimalirako eri nensomayo egyo sebiri nensomayo eja faculty myaka emeka ena gyegisomebwa Buwarabu negiwera 6 bwe mmalako nefuna chance egenda okusoma masters era awo wenyini nenjimaliriza nawo ya myaka emeka 3 yali yebiri ogwokusatu ogwo gwokumaliramu netubeera nti netukola ki tumalako gye emyaka gyange 9 yenamala ebweru nga ndya mukyere buli lunaku nga n'emigaati